Awe wawo bweza nyo bweza dala nzei umunangira omuchwezi kakati banamukutu banange kirasi yolwalero tebadde kwabo bokka abaddiddwamu wabula fenna wamu eneme ya mama tusabidde wamu tubadde tusomera wamu nga tuli mu businziro bwa mama Nakayima kolezo buwangwa nenu numbulambu lukufu tetutira tira nyonyo kuba kuba bifana nyi bigwa byabajjajja naye kale tujja kulaba mama batamumanyi omutigo tujja gubalaga kakati banangi tusaba n'obuwombe fwenyo omanyi obudde tugatta bugasi afazali bwe tugasseeyo afazali era mutuwulireko kakati ate obudde obubadde obw'okulira kisinga buweddewo ate tugenze nyinako emikolo emirala gye ngenda okukola kangende maaso n'olutabaalo kangende maaso n'okutuukiriza ate gy'onaagenda okujjiramu simanya bandiisa kakovu nga tolina kyoyinza tukolako kitegedde weewaawo kale no tusaba emyoyo emizadde emirezi omukyalo omuzadde maama naalongo Nakayima omuyimirize w'ensi maama tweyimirire maama yeyimirire abaana be bonna kubanga maama omukyala muzadde abatudde ku mukutu gwaffe ogw'omulangira omuchwezi so n'ab'ensi yonna obutasosola okutwaliza awamu maama okwongera otukwatirako tulwanirira n'okwongera okutweyimirira ennyini mu nnyini nsi taata Kabaka bulamu nga tumusaba okukakkanya obusungu atugulirewo amakubo tusobole okutuukiriza ensonga z'obujjajja era tukole nga tulina obusobozi abaana ba maama mwenna abatudde ku kyeyo abali e Bulaaya n'abali Uganda tusaba buli muzzukulu ddala bw'aba akola asasulwe tusaba buli muzzukulu yenna atudde kuno maama amune jajjaffe Kaliisa babawenga ekyokulya n'ekyokunywa obulamu n'obuwangaazi essanyu n'emirimba amaka amalungi n'ezadde eddamu bwe tutyo maama obutatuvangamu awamu n'amaanyi ag'abajjajjaffe abachwezi bonna abaliisa bonna abava ebweru wa Buganda batukwatireko batulwanirire tusobole okutuuka ku biruubirirwa byaffe weewaawo maama tweyimirira eri lubaale yenna eri abaana abalongo emizimu misambu wamu n'amayembe maama tusaba maama naalongo Nakayima otweyimirira eri lubaale yenna maama lubaale tuddemu twogere naye olulimi lumu tuddemu tukkaanye ne bajjajjaffe maama muddemu mutusemberera nga mwe mwabasembereranga tulikuuma ebyama byammwe olubeerera maama ab'omulembe guno tetujja byasanguza tetuli bavaamu bakama baffe tusaba naffe obutatuvangamu jajja bakama baffe tetuli baswaza tusaba obutatuswazanga mu mikono gy'ababi obutatuswazanga mu nsi obutatulekanga kutaagulwa twagulwa balabe maama obangawo okutweyimirira mu bulamu bwonna maama obangawo okutweyimirira mu maka gaffe mu bulamu bwaffe mu zadde ne mu mirimu gye tukolera ne mu nsi mwe tuwangaalira maama omukyalo muzadde maama naalongo Nakayima amu ne jajjaffe Kaliisa mu Bwakayima tubakowoledde wamu n'amaanyi gonna ag'abajjajjaffe agatudde mu kifo kino tusaba n'olutabaalo luno lwe twatabadde maama lutuviiremu ebibala ebirungi era luteekewo enkulaakulana mu lubiri lwaffe n'abazzukulu bonna abatudde ku mutala gwaffe ogw'omulangira omuchwezi maama tusaba osinziire wano maama oyolese eryanyi lyo n'obuyinza bwo eri abazzukulu bo abaana b'obuwala n'ab'obulenzi abatudde ku mutala gwaffe maama mbateerewo obulamu obulungi so naffe ababakulembera maama tusaba obulamu obulungi tusaba obusobozi era nga ddala essaala enkulu eyatukulembeddemu okusobola okufuna obusobozi tusobole okuzimba olubiri lwaffe
rugumire enzimbe zonna zizimbibwe olubiri lukulaakulane maama lukunganya amawanga n'amawanga era nga bw'okunganya nga terusosola mawanga terusosola nnimi terusosola bika maama ku lw'amaanyi n'obuyinza mwotudde ffe twesigamye ku ggwe maama tetulina we tunakigamba tetulina we twekutte tetulina gwe tunakibuulira gwe maama gwe taata gwe ssenga ffe gwe jjajjaffe gwe kkojjaffe ebyaffe byonna birimu ggwe essuubi lyaffe obugagga bwaffe obulamu bwaffe n'obuwangaazi maama bulimu ggwe era emyoyo gyaffe tugiwongayo gy'oli maama okutukwatirako okutulwanirira otulere maama otuyisenga mu bizibu by'ensi otuddize essanyu nga bw'oli mukyala muzadde maama tubadde tetulagira tubadde tusaba busabi maama lagira abeera ayimiridde naye ffe tuli ku mavi mavi ga mukulu tegafukamirira bwerere gafukamirira nsonga era maama tweyanziza ne kiraasi yaffe gyokkiriza n'ogiwulirizaako ku businziiro bwo era mu lubiri lwo ku ttaka lyo eryo maama omweyimirize w'ensi eno maama Nalongo Nakayima tusaba kibe nga weewaawo era nga ddala weewaawo bweza nnyo maama bweza ddala obusingye obusingye nze omulangira Omuchwezi bannamukutu mbaagaliza obulamu obulungi mugira mugenda mu maaso ne kilaasi yaffe katujira tugenda mu maaso n'emikolo weewaawo.